Aba ministry ekola ku bakozi n'emirimu gya government bagamba nti ebimwa byabwe byalemererwa okuteeka amannya g'abasomesa ku lukalala lw'abakozi abalina okusasulwa ekyavaako abasomesa 12 obutasasulwa. Ab'ekibiina ekitaba abasomesa ki Uganda National Teachers Association UNATU bagamba nti abasomesa batalina okusasulwa bali 7329. Tebaafuna musaala gwabwe mu December. Public service yatubuulira nti mu kukyusa okuva mu nsasula enkadde okudda mu mpya waliwo abasomesa abaavaako olw'okuba nga ebimu ku bikwatagana ne information yaabwe tebikwatagana na byuma kakati bye bagenda kukozesa. Omwaka oguwedde minisitule yatongoza enkola ya tekinologiya okusasulira abakozi ba gavumenti bonna kyokka ne kizuulwa nti waliwo ebikwata ku bakozi abamu ebitannaba kuteekebwa bulungi nga n'olwekyo kizibu kompyuta okubizuula era ne ziteeka omusaala ku akawunti z'abantu bano. Teri kizibu naye egezaako okusynchronizinga ki data y'abakozi bonna. Kati njagala kuwa ekyokulabirako bw'oba wali appointed nga grade 3 teacher naye no crossinga n'oyisanga ng'okola ministry endala nga wakyusa naye records tezikyusa bwanga ziri eno system eyo tekusasula. Abasomesa batannafuna musaala gwa December kisuubirwa nti bajja kusasulwa nga 28 omwezi guno ku lunaku lwe lumu bafune n'omusaala gwa January.